era kyovula bati kiri nnyo okubeera mu famiri nga booluganda temukwatagana kubanga ng'ensi yonna erina byekwogerako ng'omuntu waliyo eyo abagamba nti hasifa waffe tumumumanyi hasifa waffe tasobola kakati buli bwogenda ng'oviibwako abo newoba ne bana abaana abajja ne bakwegattako bayinza okuba bakwagala ensonga nti waliwoyagala ofuuke omuyimbi kuggwe actually the best explanation bagala Eddie Kenzo. Eddie Lisa Musuza. Walu watu omu na kati ono mande ya manji Musuza chovula ndi mbigambo vya babuni bebali boge nanga topika sente. Anon topika sente. Mwana ya niyo mwana naye. Gendo gule motoka. Lili puzzle. Ya gama ntu webaa kugana ngo. Walingo ya galo kulaba Kenzo. Nga gama tuvawa. Kwa muna masaka muna nino kulaba. Oba chisegira. Kubanga ya manyori Musuzo. Muna la manyi ntino wakatimu kubanga Kenzo Serena. Wakabi. Ne munda muli waliyo Musuzo. Li asoro gonda. Asoro kola cha. Asoro kola cha. So tuku sasira. Na ye okufa kwa mande. Kuina bekwa jewo. Okufano na kwa wali yensaba ntukirizenti bitufu. So ensonga yomwana wa Rema ne Kenzo. Etujaze nazika mubulunji. Neba na Uganda, wana neno ba serebu na wondo tuba sasira. Kakati wana Uganda fokulu miliwa Kenzo wala bumana wa watamu. Buzibu chi. Chibade chibuzo cha amanyi nyonga mkia simieko. Sato tuwa Kenzo kuzala Murema. Na hata mtandikuwa buza mwana aliwa. Wacho msaja tomuwa mwana. Because mwana wa mumuzala mu. Twafunye omukisa tulaba nti nno omwana afuna omukisa n'abeerako ne taata we era ndowooza kale ba in-laws kati awo mukakanyi namulondo yamulese bulungi nadde eri namulondo mu mikwano gye amanyi namulondo tava wali balasajja omwana we bakiki bizeba mukumanga muto namulondo yeyalese yamulese namugamba gende wa taata wo kyala sebunya tayinagala bakugundi ono kyala sebunya oyo alabika teyaagadde omanyi n'abakamera bakulemesa abantu batandise okupredictinga okubeerayo kwa Rema nga tanagamba nti n'abeerayo sasana kuba yaze n'asigala mu motoka ekyamazima maye mawulire lumu mu Uganda gakulemesa bayira eno gambo wa nyinza okufuuka ensonga ng'ate ensonga enkulu ya mmande so bisobola okubeera nga bingi nyo naye ekyo kimu kyendowooza nti njaga tukitegeere nti famiry omwana bamuleeta sula kuba nti bula kuba mwagala comparating ene ya mawulire niba kaba bikola bulungi kuba mwana yaze n'azika taata we so ekyo nakirabyewo ekyo kuli njagala okubaza Dirisa olw'okusomesa omwana eddiini ne maama w'omwana oyo omanyi omuyimbi abayimbi omwana amalu ba maya njagala abayimbi olino bayo n'ekintu ensi kyekutegeererako kuba ebisigadde bya bulijjo ebirala bya bulijjo abantu bayimbi obulungi you need to have something unique about you kati Kenzo byonna ojja bikola bi tujazze tujazzoogera kutuyinza nozera bintu tazoogerako okusinziira mu mudu gye tulimu tuyinza nomaliriza nga tugamba naye radio yayimba naye yayimba ojja tugamba nti oyimbye naye Kenzo wabanga alina omwana ng'asomye ddiini ng'agimanyi ng'akola ki ekyo tujja sigala tugamba and the fact that abazadde tebali wamu zino success tutera ziraba abazadde bali wamu naye wabanga abazadde tebali wamu naye ng'omwana waabwe ali groomed like that so, beautiful Musuza ne maama w'omwana thumbs up mwebale nnyo ndoza kati watuwe gundi yo kuzika ngawe kwabadde namande kekanakana Kenzo kabadde ng'agire nnyo kaberanga nako kekanaka mande ajja kikolako Kenzo ekyo anti ngamba like just high like keka kawala yo yali so mwana omu kale Kenzo ajja bimwe wali basatu ne kachiro katuyingidde ne 10 nga wadde nti tetugatta taata na bano naye omusaayi gwa maama twava mu lubuto lumu ekyo nkyebaliza nnyo anga so kati tetukyali basatu nga bwe twali tugenze tuwera ekyo nkyebaliza nnyo anga in fact mwandize wano abantu mukuŋŋaanira wano ne tubeera bangi abantu ne balaba nti tetukyali basatu mama yamwe namwejja wano and apart from bano be mulaba wano nyina ab'eŋŋanda ŋŋanda badde talina buzibu kibadde ekizibu nnyo okutegeera nti mmande muganda wa Kenzo kuba ekyabadde takyogerako nga yeekolera bibi nze olunaku lwe nategeera era ne mbaako kyenjika ku mmande bintu bingi bizze bibaawo nafunamu obuzibu ne ex wange nakingi olaba abantu bangi bali mu vidiyo boogera mu ztv bukedde saani naye nze ndi muganda wa Kenzo mmanyi bawe ebyali bire nga mmande asirise era teyavaa mu kigambo nakimu mpaka lwe byaggwawo mpaka kati yaŋŋamba yogera ebigambo bitono oyo omukyala twamuzaalamu omwana ogwo omukago tegulivaawo mpaka omwana wuuno leero wamulesi so mmande abadde muntu ow'abantu mu ngeri ye akuumye mikwano gye bangi era bavudde kato
So nebaza nnyo Katonda. Zolunaku lumu lwe nakakasa nti manda ina humility ali hambo, ali mpango debit. Kakati watu alikapate. Akati abantu nebajja nga bagala bifaananyi. Nebagamba neba ne mumukoyeza buli agala ekifaananyi musembera ebintu bintu biroganize mu musikasika nnyo. Nagenda okutunula mu layini nga mande mwali asimbye ajja afuna ekifaananyi. Kintu ekyo kyanneewuunyisa nnyo. Ne bamugamba nkumande, kyenva ngamba omuntu naye nga mande lwaki ali mu layini. Bagamugamba afeemu, n'agamba ne muzeke nnyini emuyita, emugamba jawunanga bantu be bantu abatuwagira, lwaki ate mbabuuka. N'alinda layini ye mpaka we yatuuka ne twekubya ekifaananyi. Twegamba nayigamu ngaza omuntu, naye ng'asobola buli muntu ku levo ye, asobola okubeera omuntu era neyeezimbira empire. Ekyekyo mpozi ya ne Kenza we yafunidde omukisa n'ategeeza nti n'obukakka bwe mulaabo yayitamu awo mu biseera bya Rema awo ate bikoze bitya nsonga omugambo gwali muyitirivu, omugambo gwali mungi nnyo naye yakaabawo bukaabya awo na biki byonna yali mmande. Yamugamba blaza toyogera at least kaaba kive kwano ku mutima, oli mama wa mwana ototekayo kigambo at least kaaba kaaba. Kwe kuli okukaaba yeri conference gye twalindirira mande mwetagayo muntu oyogoyogera naye asobola okukakanya. Kali kakati twatandise ne jakana okubategeeza amawulire agatali malungi aga jakana nadduli. Tufunye ku ddoboozi lya taata alhaji alhaji nadduli.